Yes, PROJOURN media ate kata akubibwe amasasi minister w'omukulu Jeno Yoweri Tibaburwa Museveni ngono amanyiddwa nga minister wa science and technology Dr. Monica Musenero mwatu eyatugamba nti waliwo emmese eya miliyoni ebbiri n'eze miliyoni omunaana n'ezisukkamu naawo emmese ze bakozesa mu laabu omukyalo ono yawonedde watono naye okubanga attibwa olw'ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda buli lukya ate mwatu owulira nga waliwo eyasimattuse amasasi era nga mwatu wenjogerera omukyalo ono ate poliisi mu Budaka district yavuddeyo netandika okubaako embeera gyenoonyerezaako oluvannyuma ate olw'okulumbibwa okwabaddewo ekigambibwa okuba nti wabaddewo abasajja bataano ababadde batambulira mu Noah naye abasajja bano balumbye ate bayitidde ku faamu ey'omukyalo ono Musenero Monica Musenero faamu eyo ne bawamba abakozi ababaddeko naye nga boogera mu Luswayiri ne babatiisatiisa ne babateekako embeera yonna ey'obunkenke andowooza owulira naye bagenze ate mwatu poliisi yo statement gyewa egamba nti batandise okunoonyereza ku bano abantu era nga kiteeberezebwa okuba nti bano baabadde babbi bwe babadde babbi era ababbi abalina emmundu ababadde bazze okubba ku faamu y'omukyalo ono Minister Musenero bwe babayise babbi naye nga ekituufu kiri nti essaawa eyo bayinza okuba abalaze nti babbi oba bakidaivatinzemu eyo embeera naye nga tobuusa kiri nti ate mwatu bandiba nga balina ate ekigendererwa ekirala eky'okumiza minisita ono omusu naye nga embeera y'eggwanga erya Uganda ennaku teziyitawo ng'ate mwatu tobulidde nti waliwo gwe batadde ku gunpoint PROJOURN media omupya subscribinga.